birozo byabwe yusunga lwacho laba nti ebintu babikola gadibengalye yusunga lwacho laba ebintu babikola gadibengalye tibifira yo they don't want to know our government tifa yo Teyagala kumanya bana Uganda bayita batya bana Uganda mbera kije bayitamu bana Uganda kiki kye tusobola okola okulaba nti tubateerawo emirimu bana Uganda kiki kye tusobola okola okulaba nti kiki kye beemulugunyako nti tuwe mulugunya ku dembe ly'obuntu kiki kye tusobola okola okulaba nga tujjawo okutyobola eddembe ly'obuntu yebaani abakola oba bakulembera okutyobola eddembe ly'obuntu nti ogenda okuba mwettooki ng'abantu baabwe Wono musirikale akola okutyobola eddembe ly'omuntu oba gwe bakozesa okutyobola eddembe ly'obuntu okubanga abamusasula oba okubanga abamuvunaana bamulinyisa madaala omusirikale gwe bakozesa okujja okubanza amasasi oba okujja okwata nze oba okuwamba nze bw'aba bw'amala okumpamba ekirabo ekiringa eky'okumusasula bamulinyisa ddaala eyandibadde avunaanwa olw'ensonga nti tikikkirizibwa kuwamba muntu Umuntu wabali no musango agende mateka nga mateka bugakolachi amateka bugalagira no wane wafete chiriwo wane wafete chiriwo yisonga lwachi baganda bafe babuzibwao government ne Yesu liye gwa nagamba yisonga lwachi baganda bafe batibwa stilu ne wasigalanga te waliwo ya dembera ikolachi mbereriwo yisonga lwachi baganda bafe bali makomera still they don't want to know they don't care Songa ya kutyobola dembera songa ya opposition ebebali makomera tebagala kumanya abo bebantu abatukulembera abo bebantu abatufutubaddeko so banafe bwe tubyogera bino tuba tetugamba nti ffe tuli mu politics tuba tetubagamba nti ffe tuli mu politics ffe kirabo kye tulina mwana ffe twebuusa Fichirabo chetulina kwe kubanti tulina amazima mufe. Singate tuliba amazima, ababa tinebazi tusubiza empitirivu. Ubuli yao ze tusubida, ntinga zituzifunye. Zisobola okutuja mubula mwesawe ya lirobo tuberamu. Zitusubida ati zisobola okutuja mubula mwesawe ya lirobo tukolache. Butu hitamu, na yolo kubanti tewali chirabo chisinga kuimilira kuchitufu. Tewali chirabo chisinga kuimilira kumazima. Yensonga lwachi tugamba, nti amazima gafe, tewali muwendo gwa sente gusobola kugagula. Tuwali muwendo gwa sente gusobola gula mazima gange zina gambo icho kibalamu nti tewali iwo muwendo gwa sente gusobola gula mazima gange teguliyo tewali muwendo gwa sente gusobola kugula mazima gange era teguli bayo nebwe mbera nga mpita mu mbere yokusomozewa nebwe mbera nga mpita ndi yale okufa ko bufi nebwe mbera nga nsuze njala Tewali uwo muwendo gwa sente gusobola gula mazima gange. Yinsonga lwachi siri mwetefutefu kutunda mazima gange. So feche chobo gaga feka choka chetuina. Njagala nawe ubere bwotyo. Ubere ongo chimanyi nti echobo gaga choli na munsi checho kubera na mazima. Kubanga chechoka chetusobola ekirabo chetusobola okuwe gwanga lya fe. In fact echo choka chetusobola nokutwala egwanga lya fe maso. Senga tuli mugwanga nga fena tuli ba mazima. Senga tuli mugwanga nga fena ebintu tubyawula. Nti osobola okwawula ekikyamu n'ekitufu. Nti osobola okwawula ekitufu n'ekikyamu. Senga tuli wala. Nyolwa okuba nti tuli mugwanga nga abantu abamu si ba mazima. Yinsonga lwaki ogenda okwekanga nga bakozesa basali mu kulumba kyagulanyi. Ogenda okwekanga nga bakozesa bamayanja mu kulumba kyagulanyi. Ogenda okwekanga nga bakozesa bamayinja mu kulumba kyagulanyi. Bakozesa baganda bannaffe. Bakozesa abantu ba wano waffe. Ekyo kikulaga ki nti abamu si ba mazima. Abamu si ba mazima. Weewaweera results eziva mu muntu okuba nti toli wa mazima. Fena tuzimanyi bulungi nnyo. Bebekulu ali ludda wa. Kamiliyoni ali ludda wa. Luna big eye yahinzo chikunyonyola. Nakubulya ki kikitegeeza omuntu okubeera nti toli wa mazima. Oba ki kikitegeeza omuntu okubeera nti toli ku mazima. Results nezivaamu ekyo okuba nti toli wa mazima. Mwe Museveni asobola okulimba. Ne bwe kaba kawumbi takola loosi kakwata kakuwa. Niyo ogenda kaliira wa.
Ukakasa dala dala bono gendo gula sukari. Gweto genda kumugula bei emu. Neje mugula. Ukakasa ngudo zempitamu. Gweto genda kuziitamu. Eziju debi nya. So banafe. Tuina okubera. Aba mazima. Tuyige okubera aba mazima. Tujugo kunyimirira ku mazima abamumanyi bulungi nnyo di sometimes bwe tubyogera bino biba ulikiranga politics naye kale tukiriza kabiba ulikiranga politics n'enjagala mu kimanye nti ebigena maso mu gwanga fena bituvunanyizibwako n'anto okusingira ddala njagala fena tukimanye nti egwanga lyaffe fena lituvunanyizibwako diruso bolo kusirika n'enjagala okimanye nti olunaku lumu okusirika ako kujja kufuka kwa bulabe bwe kubanga gwe tekukoseza beera shua oba beera weya nti kujja kukosa omwana wo muzukulu wo gwe okugaana okubeera ku mazima oba gwe ogaana okubeera ow'amazima dero osobola okukiraba ng'ekiryoke dero osobola okukiraba ng'ekirinnomo tegwa ina sente asobola otwala abaana bo mu ddwaliro eddwaliro eddene gwa ina sente asobola okutambulira mu motoka erimu esi tumanyi ki mwana wo kyagenda kuyitamu essaawa ya leero kye tuli mu kukola tuli mu kuteekerateekera abaana kati Uganda yaffe ejja maaso egenda kubeera etya Uganda yaffe ey'emyaka abiri mu maaso myaka 15 mu maaso bwe tubanga kati bwe tuli egenda kubeera etya Uganda yokuba nti abantu abatukulembera oba batufutubaddeko bakulaga nti ebintu birina kubeera byansikirano nti nze bwe mbaako omuntu alina okuddako alina kubeera mwana wange nti nze bwe mbaako ebintu ebino omuntu alina okuddako alina kubeera muzukulu wange Uganda bwe tutaleme kugitaasa kati gwolowooza ani agenda okusobola okutaasa eggwanga lyaffe kyovola banjagulanyi yabiyimbako Saja ya gama njagala tuve mugwange tona yenga tulowooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyisa obwaba abakulu abajjudde omululu tuteme n'empende zikuze gwange tolina lijjudde amabavu kati wobanga weebase saba leero sisimuka balibuuza kiki kye mwakola abaana balitubuulira ddala njagala tubeere babuufu temukkiriza badongowaza temukkiriza bafuula badongo temukkiriza basfuula badaawa njagala twetegeerere njagala twawule kikyamu n'ekituufu kyekirabo kyokka kye tusobola okugatta ku ggwanga lyaffe okwawula ekikyamu n'ekituufu lyetofaali lyokka lyosobola okugatta ku ggwanga lyo ate njagala mukimanye nti bwe tukozesa eddoboozi limu lisobola okufuuka eddoboozi ly'omwanguka era nkakasa nti lisobola okubeerako ne byerikyusa oba lisobola okukyusa ebintu ebimu nga bw'okiraba nti ffenna bwe twavuddeyo ne tugamba nti enfa y'omuntu eyabadde ne bugingo si nnambulukufu walabye nga kibateeka ku pressure era walabye bugingo ng'ekimutadde ku paniki era walabye ne poliisi ng'etandise okubeera ku paniki so ffenna bwe tuvaayo ne tukozesa eddoboozi lyerimu lisobola okubeerako ne kye litaasa so bannaffe tutaase eggwanga lyaffe ky'osobola okukola ne bw'obanga oli bweru w'eggwanga njagala nnyo baganda bange bannyinaze abali ebweru w'eggwanga naye nga basigala bakugamba nti no geto tuli eno nitusigala ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga zitukwatako tituli mu ggwanga naye tusigala eggwanga lyaffe litukwatako era olaba abaana bakola bagulawo za accounts ne basaddaka accounts zaabwe ne bapostinga ebigenda mu maaso mu ggwanga ne bapostinga baganda bafo kubanja baganda bafe so bwe tulina okutambula buli omu kyosobola okukola sebo banyabo kikole titwetaaga kumala genda ku street kyokka no nawe asobola okukozesa page yo nawe asobola okukozesa akaunti yo njagala okozese akaunti yo ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe gwe asobola okujja ku front genda ku front ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe gwe asobola okufasilitatinga njagala ofasilitatinge ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe gwe asobola okuwa omwana ali ekyokulya ali mu struggle njagala weefiirize newe guba mutwalo newe ziba 15 ozimuwe ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe
Chusobolo kola, buli omunchi kole, kurobolo njibwe gwanga ya fe. Gwe pasta, chusobolo kola, buichiba chichamu, chugire nti chichamu, kurobolo njibwe gwanga ya fe. Iyo ye muku ngeri, jetu ja okusobolo kutambuza mu egwanga ya fe. Era iyo ye muku ngeri, jetu ja okusobolo okufuna mu, iyo bietuetaga okufuna. Otherwise, we tuwe sulira yo gwa nagama, tu ganti, ize songe zigena maso fete, zitu kwa tako. Nzika na mchimanye, njituba tuongera kusula gwanga ya fe mukata ya baga. Njika na mchimanye, njituba tuongera kusula gwanga ya fe mukatu. So, njika laba na fetu sigale nga tuli kuchitufu. Njika laba na fetu sigale nga tuyi milide kuchitufu. Njika laba na fetu sigale nga tuwa ula echichamu nechitufu. Chusobolo kola, bwechiba anga usobola kudemandinga dembeli ya baganda bafe. Njagala mudemandinge edembeli ya baganda bafe. Titulina chituvako. Chogama nitosobola sadaka yo pejiyo. Chogama nitosobola tusobola koze sakamu wako. Anigobolumiza. So, buli omuchi usobolo kola, kuroburu njibwe gwanga lya fe, sebo banyabo, njagala uchikole. Buli omuchi usobolo kukola, kuroburu njibwe gwanga lya fe. Njagala uchikole, ditofali lyoka, diyo soboro gata kugwanga lya fe. So, bana mbade njagala kubabu zako, libade banga dene, na kugera kubibade omu gwanga. Ibibade bitambula, ibiobuli imba, fenebi tulaba. Fenebi tukolachi, fenebi tulaba. Bia mbade njagala kusingira dalo kolachi, okukona ko. Njagala tusigalenga, tuchaba njabaganda bafabali makomera, bacha aliyo. Tibana ba kubatuwa, bachi balama Johnny Bosco, ababu zibwao, tucha agena maso n'okuba banja. Temuko wateka na banja kuninga, Prime Minister, yabayo na kakasanti amanyi muganda wa fechi balama Johnny Bosco jari. Temuko wamuteka kuninga, njagala tugene maso nga tumuteka kuninga, ngabu tumubuzanti guwa tugamba, njuo manchi balama Johnny Bosco wa jari. Ruwachi temumuleta mkoti. Muzei idamulira iyo buzibwao njagala tugene maso n'okumubanja Moses Kawenja tugene maso n'okumubanja baganda bafe Bolivia Lutaya tugene maso n'okubabanja titu giving up baganda bange titu giving up titu giving up buli omusigalanga okola chicho teke dokola manyintu tuyita mu mbere yokusomozebwa manyintu tuyita mu mbere yokugwa mwesubi ne banange njagala mukimanye nti abalemerako beba abamalako. A winner is a dreamer who never gives up. Joko moku give jojo wa giving up chitegeza nti olemereddwa bulemererako bulemerako lazima umala no. Malako. So, banafe tusigale nga tucha standinze. Tusigale nga tucha atambula. Lazima manyiburu nji nyo. Nti enembera jetu etago kuchusa. Unakuruja kera kumacha. Nga asira. Banafe na dalono Januari. Tuli yala nyo nyo nyo. Okufaa kubufi. Na ye. Banafe abatukule embera. Mbera iwe mbera mwebagala tuvere. Paka nga tumazo okuruana. Paka nga tumaze okuvulubana okutoba butuna asirika kitegeza nti tuba tuongedde okusula eggwanga lyaffe mu katyabaga so tusigalenga tukistaza.